Omiza tuwende kidono na gama tino mbala msezanya basomba bafeni class monitor mwebale kutuweleza na gama tino ndi mufumbo na ina limo kwenzi no mchala nga mufumbo oluvanyuma na ina limo kwenzi no mchala nga mufumbo oluvanyuma luo kuulira injili ya Pastor Tom ne mmoleka nga waise omwezi gumu nantegeza nti yafuna olubuto simanyi kyakukola kuba saagala kumuddira ati nembo eridde mwana pasta nyonnyola nze ebyo ebintu simanyi nyinyiza kugamba gwate gwe yali ayendako muka musajja ate muka musajja ate ye yafuna olubuto ate si ye bannange tuwe ansa kama amagezi yagawa mmwe tubaza mukama kula ebibuuzo tubaza mukama kula omwami ono yategeera amazima tikintu kyalimu kikyamu ali mu bwenzi ate Katonda n'amuwa ekisa n'amuwa amaanyi okusobola okukireka kubanga waliwo abategeera naye ate n'atabika neyeyongera amaanyi negeeyongera bweyongeza agakola ekibi naye ng'agakijjawo tewali naye twebaza Katonda amaanyi ago mukama ge yamuwa ate n'omusajja ono n'asalawo n'ategeera kirungi nnyo mukama akwenya omukisa era kankubulire toddira ddala mabega bwebutabulekeyo lwokka yakakasiza ddala kankubulire liriani olaba ekintu kino nembuto z'abafumbo ekintu kino sitaani akinyumisa mukyala mufumbo ayina bbaawe omwami mufumbo ekimanyi ti ekyo sitaani akinyumisa nnyo ono n'okuba nti atuuka ne kusanga takyayagala mwami we ayagala oli ayagala oli sitaani anyumisa nnyo kiki ekinyumira ddala ate nga kyakukukusa ekyo kyakukukusa nekikwata akati ate yali amwagala nti nno njagala omukyala aliawo mukyala mufumbo era n'omukyala kyali kyakukukusa sitaani anyumisa ekikye yakinyumisa era kati omukyala ono ke yawulira nti omwami kati amutadde yalokose naye omwami gwe oba omukyala ono wamubuulira nti walokoka oli mulokole naye wayogeraku n'omubuulira ku njiri kubanga bwensonga ki gye yandimuwadde nti nkulesi ena yamubuulira ku njiri mukyala ono yeetaga enjiri mukwano kubanga ye kati ekiti ky'obwenzi kyayingira mutima gwe omusajja ono sitaani yamumwagaza n'okusinga bbawo era kati awulira n'okumuleka ono yamuleka n'amugamba nze nalokose oba yamugamba ayinza okuba nga bambi yalekerawo obulekezi kumusisinkana agenda okulaba takyakuba kasimu kyembuuza omwana era kyasisinkana mu sitenseni ya n'amulekawo mu bbanga wandimubulidde amazima nti nalokoka ategeera amazima era naye n'agenda ngaakikola ki kimuyingira mpola n'omubulira ekigambo nga neebwe wakifuna naye bambi nekigenda nga kiri kimuvaako naye kati kiri kitaani yakiyingiza mutima gwe ekyobwenzi kyamunyumira gwe ovanga ku muntu ekintu ekyo ekyobubbi ekyo obba muka munno oba oyagala omukazi mukufumbo nayagala omusajja ewabweru maama okusinga byetuwulidde kusinziira byetulabye ne byetuwulidde sitaani ye bambi takugamba nti akusigula takugula akuwaayo buwi osigala mu bbanka noona akutwala noona akwagadde singa omwami wakitegeera naye tagenda kutwala kuwasa era omwami wo wakitegeera okumanya sitaani muzibu omwami wo ye akukozesa ensobi takubulira kiddako omwami woyo wakitegeerera nti oyenda wakuteera ate n'oli bwamanya nti oli akutadde akukyawa taddeyo kwegatta naawe
tuda ina mula bako kati chine chintu cha sitani ya chikoze saba antu echi nsobye ye chine ninyo kati mkwano gwange omusajja ono gwa amalo kutegera na akugoba ateno oli akuleka mubanga teti akuwasa takuwasa okumanya muzimu gobwe nzi mubinyo lengera gomala okufuluma goku kwagaza kubera ki awongo yenda bwenzi ngatolina wotu gobwa nanyini ngatolina kukwagaza kubera ngo yenda era gokasa ogena nofuna omusajja ngoli mufumbo ono todda yoku mweta agako ya denaka ero no mwami bawono mukyala abadde mbuzi bw'amaanyi tasobola kuddayo kumwagala guno omuzimu gw'obwenzi gulinnya ekibi kino kiwoomerera liriyani sitaani akikuwoomeza nekiwoomerera ng'owulira ate nga kyakukukosa nga akukugamba asala amagezi gonna kubanga sinkana omwami oli yetadduka n'agamba nti ngenze kunaaba naye namusisinkana kuba nti ngenze kugula kintu ngenze kugula eddagala mpulira omutwe gunnuma n'alimba omwami naye ng'agenze kusinkana musajja ate nadda n'atagala kwegatta n'ono omwami we ow'omu nyumba naye ng'ate oli ow'ebweru gw'omuzimu gwabwe nzi gwe nnyini nnyini mukwano era gwe mwami gwe kirungi nnyo weebale kusalawo ate omukyalo ono olw'okuba nti guli omwoyo gwamuyingira ogw'obwenzi n'alekawo omwami we n'ayenda ku musajja ow'ebweru kyovula kati awulira ono takyamuwuliza takyamulaba kati bambi ayinza n'okuba nga tali lubuto iye nnyabo nga talulina ano nawe wasoma embeera z'abakazi iye gwe ate mukazi munno yagambye nti ali lubuto emyaka gye nnina banamyekozo mbulire nene sikuuka okuva kumakya amaluso ganneesomba ndi lubuto ninga muzimu gwa bwenzi gukola ki gwagala kweyagenda musajja oli atali wuwe nga mazima ga Katonda mu ggulu taata ng'ono omukazi talina lubuto ogwo gufe era gwe ono omwami taata wange saagala oddire eddala mabega ne bwanaakulimba ne bwe rubanga mweruli ne bwe rubanga mweruli taata wange agenda mu maaso weenenye kubanga ate munnange naawe wayenda kumukomusajja kibi nnyo wakolaki yeenenya yeenenya era n'amuvaako n'endagaano agisazeemu naye kati eno gondi ya lubuto ekizibu kiri ku lubuto luno olwazze kuziddwa olulabika ng'olumusika nga lumuzaayo mu byayita waane tetakiteekako omutima yeyongere maaso kunoonya mukama taata Pastor Betty wangi nnyabo kati tudde wano mu by'obuntu ntudde mu by'obuntu okkiriza nti waliyo abakyala abafumba abafuna embuto ebweru nnyo iyo abaana mwe balina abamu bakazi wadde n'okuzaala baagala n'okuwasa baawasa naye nga si baamu maka nnyo kati ensonga eno lwaki ogitwala nti onaalimba tukitwale ngezezza tukitwale kati essaawa ya leero nti kituufu omukazi kyayogera kale katitwale kituufu naye ono Muganda naye akitegedde naleka gwe bira by'omukwano omuzimu gwa bwenzi omaanyi ga muhabba tusooka ogateekewa tukitwale kati nti isu ddala yaddala omukyala ali lubuto ali mu maka g'omusajja mulokole ono yategedde amazima ye yamuwadde olubuto era ensonga weeri mulokole ono akola ati olubuto alwesonyiwe alabirire olubuto mu maka g'omusajja agendewo omusajja mugende nti munne musajja munnange nnalokosa ensonyi wanjogera amazima olubuto olwo lwange naye lulabirire sikyadda ki ekiba kiddako awo mulokole ali mu makiaziomunyo olwaleero nti osobola okweyoleka ng'ogenda okwenenya nti oba omukyalo oyo omwana wange okimanyi nti okyasobola okuzikiriza obulamu bwo nze manyiko liriyani omwani omwami omu namulabako n'amaaso gange e Masaka twali tugenzeyo okuweereza yagenda e Masaka akalubaka nkerabiddemu njakajjukira yagenda n'abeera omwami omu n'abeera besitimaani ku mbaga ya mukwano gwe n'omukyalo omu n'abeera metulooni nga musumba Viki
Musumba Vicky yali metuloniwo. Kati nkangereza kusoma bya mkama yimukwano gwentiro gereza akatetanyiga. Musumba Vicky mufumbo muchala kintu. Bya mkama mufumbo. Bya mkama bya katugeze bya mkama tana bakuwasa. Bestimani tana wasa. Ye bestimani. Ni bagenda ngembaga yobwe yali wobyo na ne balochakala okukakana bestimani. Ne metu. Nga kwanyi metu. Pulisa bulungi. Pulira. Wangu ngezeseza kumuntu omuzibu. Ngezeseza. Kumusumba Vicky? Tumuzo ya yangu wa simu wangu. Ya sumu na mutima leto atatetuka. Anti kengambe. Kakati katu wangu yeko. Echiru nechigenda wa? Nechigenda mas. Metulo ni Musumba Vicky tiyade wa Musumba Chintu. Wanji. Hei. Yale kaya abana batano. Nagenda ne besima. Baya jokolo kwa metwe uo. Na atada wa mwamiani Chintu. Ya atuwa nari ya isuka. Neva kuro mkwano. Okukakana. Mwami Chintu. Ate de. Gulio mkaku. Gulio mzimu gowe nziriri yani. Mwinyo. Okukakana. Ngo mwami ategede. Omwami. Nga akwata bestimani. Nga muteka mukomera. Bamara okumuteka mukomera omukyala ye wali adigida ye yagala. Yetaya. Nina abana be yabalekeri. Kazala bulwali yao. Bible etugambye ayagala okuzikiriza obulamu bwe. Yakole ekyo. Okyayinza obutafa naye obulamu bwe nebutaddeyo okweyagala ku nsi. Nekikutwalira ebbanga bwatabata Katonda. Nga bino byetulokoka Katonda n'atusaasira. Otegedde mukwano? Ne bagenda n'amuteeka mu kkomera bavuddeyo bayingidde kkooti. Ono omwami yalina ku sente endowooza. Ngereza Musumba Vicky. Yalina ku sente. Atadde kkooti esazeewo. Ono awerera abaana boli. Paka libali malo kusuma. Kutekede? Mpulide. Nomuchara amumulekede. Naimusalila ni senti. Omwami obulambwe ne bufafagana. Emirimu jona jona ne jono neka. Ebyone ya yenda. Bible biyo kira kovitufu. Ebyone ya yenda kumusajja. Ne jono neka. Nomuchara. Yagena na afumbirwa. N'omusajja mulaya yakwata na liyembali. Katonda wange ate nga yali mu mwenzi nnyo naye. Kati be bakazi ab'ekika kino. Era bw'omala ky'ovulaba abasajja bano ne wano beewoono tamuwasa agamba nze we namwenderako kitegeeza nange waliwo ajja okujja omulala amwendeko. Ndowooza oli omuzimu gw'obwenzi. Kati mukwano obulamu bwe ne bufaagana na kati. Bafafaga. Era tubadde nga mukumukuga kumuzza maanyi mu njiri asabe Katonda mujjeko ekikulimu kino yayenda kumuka omusajja. Kye nkubulira kati ne Dawudi bw'ati olina kwenenya omwami eno yenenye olw'endagaaniro gye yakola kyeyakola ate Katonda mujjeko n'ekikulimu ekyo kijja olw'obwenzi. Dawudi kye yagenda n'akola ki yadde yata omukazi ono. Dawudi ne yenenya n'agamba Mukama onsaasire. Omutango bisere bisinga wabawo kuwa omutango. Gubawo nyo. Kati osanga n'oli onayo omwami gwe gwali omutango gwe bambi. Ne Katonda ajja muzza wa musaasire. Naye ng'obulamu bwe yabuzikiriza nnyo kwenda kumuka musajja. Kati sitaani akuyingiza kitu mukwano. Guno omuzimu gw'obwenzi mubi nnyo ne Dawudi wekwakola ki ne yeenenya ojja kukwata Zabbuli eya 5:1. Weenenye mukwano guleeta okuyiwa omusaayi. Kati omukyalo oyo olw'okuba nti ali wa musajja olwo olubuto essaawa yonna alugyamu okujjako nga luganiddemu era omwana n'akulirawo olaba obwenzi buleeta ekivumi. Kati omwana ono omuzaalidde mu maka olaba bw'ojjako ekivumi omwana gw'oyendedde mu maka gw'omukyala ayenze omwana atete tamwogerayo akulira mu maka ago. Tegera munnange kati omwana ono bw'akula kiteekeddwa okumanya daba bw'ofuna ekivumi maama maaso g'omwana ne maaso g'omwami ne maaso g'abantu
abeche kacho na maso gabantu bonna bakutu chivume bwenzi bulete chivume kati mkwano omugundi omu zumu guno gobwenzi gwa kusabira nyonyo kiwomerera atene gukuleka mu banga nobera nga gukwagaza kwenda bwenzi kubona abona bobonyibonyi kugenda ngo zaala omwana wanwalibwe bakulekawo kubanga yakusigula takuwasa uliyo musajja asigala yeri na tuluba katitata wenenye olwenda gane eyo simanyo oba wajiene nyando zirange lijo ulire vya pasta tom na yenenya na yecho mwano ono echo mwano no mkwano genda mumaso ga Katonda toma nyoba chitufulia zizo kubachari na mweyo guli bambi ugo wenza kwa gara gamba techi awuli lafa bande kawo batia akwa gara chari chiwoma kati mkwano wenenye atena umchari yomusavire awamu nokomo ulira kuchigamba ate omulagira bamba balagira na wano omulagira kuna wano bambi ave mchikuru echo wenzi yomusavire omwana Govada daliru vuto nga chibitufu sabia Katonda umwe ya mtu kufajia kurungami achia kuwa magesi kufato inabu ugenda kwe yolekeri mti umwana chi wangi bajia kusiba wabajia kuta mkwano gwangi wene nyo yambu lidari umwe yugo gowenzi nawe mama achili mkwano we yambu umwe yugo gowenzi eji danda gano ya manji chidia kule takechivumi mkwano gwangi obufumbu obufe ufunye urubuto ewe urumo iyo musai ojiemu urubuto kubo mwana siwa mnyumba bambi chivinyo wenenye ate Katonda kuchai sechintu echo echechintu echo cha sitane echo wenzi yachi kwa gaza nyo otero ufafaga novu na mubo ama kagu gafe osigara okwe gamba angachi chene nyezi dira mkama kusasire ulengo cheya mpuri adara chivire dira mchino musai kwa Yesu te ate osabe Katonda akwagaza omwami wo nawe mwami gwe Katonda akwagaza omukyala wo oberene mukyala wo omu Bible egamba musajja leka kitawe ne nyina netaba ne mukazi wo omuyeka kitegeze wo kubiri oba mu bwenzi nawe mama omusajja goyenda kewe rubambi kivume nyo maso ga mukama oba mu bwenzi saba mukama atukuchaise ate kinzo okuba kiina je kiva olumunga ne mama we yali bwacho Obanga chiva kusiyari tisaidi ya tata. Osabe Katonda. Akusumulule. N'omusayi gwa Yesu. Uche yambuli edala. Osabulo kutula wamu. Mumakago mkwano. We ya gale. Ate olemeno gena mgeyena. Olemeno okubo na avono kufanana. Amina. Wow. Tue yanza nyo tue yanzi. Kabasumba Katonda. Wow. Makezi nsowe danize. Utuvulide. Oba mugambo olubuto jangu lelele wange oba mukama akiraba nti kati mwana oli ate bwatamulabirira nacho kikolimo tasobola kufuna kikolimo nga talabiridde olubuto olwo tasitabeti ini kesi olubuto olwo byaddala naye n'atawayo wadde kikumi omukyala n'abira n'olubuto n'alulekera oli omusajja ate nga naye akimanyidde dda nti olubuto olwo tasobola kufuna mu kikolimo omwami n'akitegeera nti omwana wuwe ye n'okitegeera mulokole nti mu butuufu wale sources ensigo take ritalili liyo hii na yeno tawayo wa dechikumi noga no chile katoli atali na nyini nsigeyo ya nabambi na alabidida na alabidida atenga mazima uga mani atenga mazima ganyu mwana uo hii nguchimanyo mwana uo kwa gamba penalili yani mumagezi mwe mtukufa kuwa magezi katingawa na vasaji wa gamu wa babedolu na ya ate kwa ateli yani na weno chwa ntevisedebe msaji atiyali uo ilo mwe mtukufu kansabi na vachara bano ngolino mwana daro chimanyi wa mza bachala banji ajana gama msumba umwana ono wokusatu ndi mfumbo na hiyo umwana ono wokusatu njogira mazima kati narukoka na yende weru siwa mungu nkole ntia shuna chichukulu chitu gambi pasta banji abali mchintu we chitu basula batunula bambi chaje nsobi wetuene nyamukama sasira ilachi kufuki domo gugu ilangusaba na umwana yosabe chisechimu agala osabe omwoyo mutukuvu wenenye chiwakola ekyobwenzi maso ga mukama wenenye zedala nyonyo omwoyo mutuko kubanga tojja kumala gavino omugambe sibo kubanga tochogererawo omwami ono omugambe nti tata ono omwana ono joni ono na mwenda bweru amakaga fudido diriani
Mbule kwa msaja na tuwasumu uranyomu kunjiri ya pasa tomu. Okolotia. Tomgama ya dragena na vana avalarabu na chitekeza sivangi. Mwateke jenyako. Mbule kwa chibuzo tuchembu za msinga na li msaja sinadibate mzibu nyo. Na bababu ya nani wabago vila mwa. Ati wabashi ya ukula uwe. Mbeka kasuza kuchinti bubangi. Chofara mchala munangi. Bila na magezi. Soko gene maso gama kama umwezo mtukufu mwivyo naja genda kurungamia katonda buo musaba era kutika kechisa umusajionu ya sivulu kula nagane yo mwanono nga katonda atusi ze chisera na kuruani yorutaro rubambi kubaye katonda jude chisano kusasira mwano wange metunda jari na tuwele nyanga buka agamba atude chisano kusasira era yo mwezo mtukufu akusalira magezi nga nama kako gasigadeo ateno mwano atorumu nikatu unu na agamba afelewo asigalewo akule nevane kushitakela inyo neno mwami oli umweyo mtu kufajia kuba amurungamia bajia kuba anga kurachi ambulile ya magezi gona dara umwano yubanava anga uwe nesi kufayo kwe sura yota ata sabile mchivanga cheta agisa mjangu ulaga manye mga mnayo nonsonyo msajia mnago manye agena edu sababu isi mani vyo kena tuku wataka baku bagwe mingi jambia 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 mama kankumu ze msomba biti evito emi vikenda kufeda vya kwege ndireza vya magezi na kuata ampulati na kusabu moyo mtu kufungo msomba kwa atu gambie ukusobia kukupa kwa alivuo batu nyonyo devulunji evi mwate pasta bambi tuwa tifichia sula bichu usa yeso kusabu kukupa kwa alivuo batu gambio kwenye nya atiwe mpisobibu ibanga wiri dala na kabwani lakala ganti chino mwachikola bambi atiba kutu gambio tubuze nyomo yomtu kufu aliukatu wa magezi kutegele kuchi chokola.